Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bwe yabadde ayogerako eri eggwanga ku nsonga z'ebyokwerinda n'obutebenkevu. Ono yategeezezza ng'ebikolwa eby'obutujju bwe biteesigamye ku ddiini yonna wano mu ggwanga. But there are Muslims who live with others. Fortunately, many of the Muslims are against this. Our Muslims, many of them are against. But those who got caught up, their only chance to come out is now. Era ng'olwaleero mu kusala Juma ku Masjid Jamia e Nyanama nga kukulembeddwa mu Sheikh Nzamuddin Kawawulo. Ono agamba nti omukulembeze w'eggwanga yabadde mutuufu ddala okwawula obutujju ku busiraamu ko n'eddiini yonna wano mu ggwanga. Obutujju obulimu tebulina ddiini gye bwekuusaako. Ogamba mbu eddiini bweki, abo batujju. Kyeddiini busiraamu, ky'abasiraamu baki? Abasiraamu batujju. Ekigambo ekyo kyabadde kirungi era nnyongera okikkaatiriza nti teriiyo ddiini mu ggwanga lyonna egenda kuba mu mirembe nga ddiini busiraamu. Kubanga okuva ku Mukama waffe Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalaamu bwe tuba tusoma ebyafaayo byonna bitalina lutalo lwe yawakula. Fortunately, many of the Muslims are against this. Our Muslims, many of them are against. But those who got caught up, their only chance to come out is now. Unagamba nti omuntu yenna oba omusiraamu akola ebikolwa eby'obutujju abeera abikoze ku lulwe nga ye so singa eddiini. Omusiraamu omu bw'ati omwononefu, omusiraamu omu omujeemu, omusiraamu omu omutujju tategeeza busiraamu. Oyo aba musiraamu omu bw'ati nga yayingiramu ekikolwa eky'obuyeekera oba eky'obutujju ye nga ye n'erinnya lye lye bamuyita nga ye. Wabula kigambo busiraamu ng'okizingidde wamu kigambo kinene oba otegeeza abasiraamu bonna. Tetubangako ate tetujja kuba kubanga Nabbi Muhammad sikyatusomesa. Abeera akwatiddwa mu bikolwa bino ebikyamu. Ono agamba nti asaanye avunaanibwe ng'omuntu so singa eddiini nga bw'annyonnyola. Omuno yayingiddemu emize emibi n'agenda mu gurupu n'atandika okubba n'atandika okukola bw'ati. Era tusaba ab'ebitiibwa bwe mba nga mukutta omuntu ng'oyo mumuyite erinnya lye. Lwaki mugatteeri amunye mugamba nti abasiraamu? Abasiraamu bonna beekuŋŋanyiza ne bakola ekintu ekyo. Nga bwetalabanga bakutta omukatuliki ne bagamba nti abakatuliki. Nga tabanga bakutta omuyokole ne bagamba nti abalokole. Ewa ganga bakutta omukristaayo nti abakristaayo. Bo bayogera linnya lye nti gundi. Joseph, John, gundi. Naye tuka kufa asamba nga batugatira mu nti abasiraamu. Naye nga bakutta abasiraamu bameka. Kintu ekyo kitakubaza nnyo nga ffe abasiraamu. Ne tutambulira mu kkubo abantu ne batuyeeya. Yambadde bulungi ekkanzu yo oba kusaala ejjuma ne bakusongamu abo batujju. Abo bayeekera tuli bantu ba mirembe nnyo era ow'ekiwa Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalaamu tatulagirangako tatusomesangako kuba baki kuba bayeekera. Ejjuma eno ebadde ku mulamwa ogw'okugondera abazadde bombi era ng'abayisiraamu bakubiriziddwa bano okubayisa obulungi. Okugondera abazadde abatuzaala, okulongoosa abazadde abatuzaala, okuyisa obulungi eri abazadde abatuzaala. Ebirungi ebiri mu kusanyusa abazadde n'okubafaako nabyo bibabuuliddwa. Bwe tunaayisa obulungi abazadde abatuzaala, obulamu bwaffe obw'omu maaso bugenda kuba butangaavu. Tugenda kubeera mu nsi nga tuli abantu abeeyagaza. Olw'ensonga abazadde tugenda kubeera nga batusabirako nga batuwa ku dduwa. Mu busobozi bwe bw'olina kulembezanga nnyo okufa ku bazadde abakuzaala. Ng'amba gwe afuna omutwalo gw'essente olunaku kuliko pasente gy'egenda okudda eri abazadde abakuzaala. Naawe alina akakadde, naawe alina ennyingi, buli omu ffaayo. Wallahi ne bw'ogamba nti maama wange buli wiiki kamuweeyo omutwalo nga bwe busobozi bwo. Naye ng'okukwata n'okuteekako ku ssimu naga nti maama guugu amanya nti omwana wange gy'ali agenda kukusabira ebirungi. Bw'anaakusabira ogenda kuva mu mbeera embi gy'olimu. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulu.